It's a Friday, runakura kutano. Sawe mne chitundu, mpaka sawa biri. Matindijo, nesaimu mne no mchibuga. Tuba tuyingideo. Mbaniriza mwena mwena. Aba kendo kugendo kuno nyaka sente. Abali mukano onya, chemuko la tetisingo bukuru. Nzoko kulisewa ganda bange mwena mwena. Aba de Evira Maria. Aba de Mikoro, Emitongole. Eja mazari wagasaba sajia kabaka. Matindijo, yes. Nesaimu mne no mchibuga. Fetu bawa wano kuwasa ganyi nsonga zino. Chitufu. Matindijo. Nage. Unakuru wakutano. Wiki ojirewe ngeri jedu semu. Wiki jedu semu. Mm. Atiobuzi wa ojira ngurena muka semu. Oh. Antu kena weekend. Weekend. Ngurena muka semu. Emero jivuli la. Waweta go kweteleza. Mwaka onako ulwale ya watuwabili wankole dolo. Onako. Mm. Asoke la dala. Saba sajia. Antu kwa birthday. Hey. Rabi masaka. Ama kulikile yoda ya mwena abagenze masaka. Mm. Vila Maria. Mm. Omulala. Abade mdu suwa misinde. Mm. Chepte guy, Joshua. Ho, achikoza kwa mdu ya mwala. Awamu ya kwa kubiri. Adeba haba, walo msajia, msajia, walo msajia mbade kwa mkana doyo. Mkana doba musumari. Bagaya mkana da, maiba kwa kuna wage endeli. O mkana da abada. Nyezo mwala wakuma kutakana wa musinze. O mkana da abada ya kasukazino. Neuka kano mwana wafi. Godi na ajua angula. Kasa wame chia, matindijo, nesaimu mne no mchibuga. Nalongo musana, ya teka mwaka sente, na gamba da. Nalongo musana, oteke duwa kumuchaira, gomwami ya taina manyi gachi sajia. Aga katuna mugurugwe, gai nga bulie, chimulichimwe chichocho okua tako, chechigana. Omuchara nga goto gabirwa, tewari musajia wada kusinya konti mganda ange, chida chichino, echinyanya chichino. Gende wa nalongo musana. Nalongo musana sangibu. Bagambe, wega kudukanga chepte gai. Narongo musana. Narongo musana. Kubanga ya kuo mixa. Mm. Ah, na kugulia ugumbis. Nota niko kuwasaganyi nsongazo. Narongo musana asangi wakanyanya. Opposite necho machebye nyanja. Mukubi leko kukasimu ku 0700. Nya mukaga mukaga. Tano kumina muenda. Ye narongo musana. Goteke duo kubanga weku watagwa. Yagalo kuteleza nsongazo zona zona. Mubulambu enseno. Fechituleta wano. Tekuwa kweyo geza wekuti. Wabula tuba tuze kolachi. Kuwa mganda ange rugambo kupondi yamu ya fene ya kasaramecha. Matindijo. Yes. Yagala tulutandi kile daladala. Era njagala kutandikira ku musajja mukuru Mugema Daudi Mugema Daudi Mugema hey. Manyo musajja mulabula bikupaka last yali sima yiti asobola kunyima wa kasibo nzoga makage Daudi Mugema singo bonjo limba bamanyirwa katonda wabana katonda wabana ku katonda wabana ku limba singo kumanyoro nenga abadene soze bade zamu ku bisere ngatava mu koti yagana ko neruzira ne munne producer Jona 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 ne studio ebintu ne babi wamba iya erova paka lasu da mu ndawe yali yao bulichimba chi wamba nete cha kole dadala finally bafunye kusanyu onako olwali echabi wamya techecho baga ne bayimba luyimba olimba logere wako nti lwali ruvola HT wa lwali ruvola obalulumba omukulembeze egwanga kakati abakulu bana ba UCC abakwasaganya ebintu byempuliziganya kutimbagana gyenjawulo video yolimbo olubate kamu mutufe ifananyi kati nga gwobirabo izo gamba balumbira dala omukulu egwanga naye nga bo bavude ne byaweza kunaga mati tetukola ku video aina semu kuyimba okwa fit tulina tuogera ku mukulembeze wa gwanga so HT fukinte tumulumba Nenga bamaze bangali muguli. Na balaba konga bali mukomera ne mukoti bangali nolo nanga bateke. Ona ko lwalero omusango kusinza ku mwabi wa government agamenti ba agamenti olwalero omusango gwaba no bagujeyo ne bagamba nti ebangali bamazenga batunka musango no. Kirabika bayize. Bafunye bafunye somo. Somo. Era abanga bayine so bije bakola tubaje jiddira. Mufunze betonze. Ati sikuwe tuunda. Uli agami, chini saibu wala agama, ati umanyi tulao. Lelo yu kena furuma mnyumba. Nobela unakulula ulamba, katienkela, mama gamba bugami, ndoza waize. Kachechiba doo. So kompe songezo maloku zira mugana wangu. Uli mugema nga yu kena kusongezo. Zoloima na rima nduja kumutima Yesu angalua chikatuonda ambele la unyo Jona mganda wano Femula ba wano nero ya wafono tuliba sanyo funyotu wano kabudala Femula ba wano batu kuata Ngena kuzo mwezi Zalimu Sabidi Tusebu temba Nibatu siba Nibangabatu vuna nebi sango sangibita liyo Na hindi wano mukami ya zino nebaza Soko kwebaza Lord Mayor wa Kibuga Kampala
kuba yankwasa ku musajja onnamumpa asobola okuba nga atuwolereza nga omusanga gugobye sebulodi meya gyoli yonna webale nnyo webale ddala nebaza buli muntu yenna mbereddewo nebaza mukwano gwange onojona okuba nga asobodde okuba omugumu bakwata ebyuma bye byonna byonna nebabisiba batakola famili batiziyawo nebaza abayimi bannange bonna abambereddewo mikwano gyange gyonna n'abantu babagizi bonna sikinomu abali abadde basabaira mugemane gyonna babere nga babatadde mbebaza nnyo sinakinyiza kwogera kisinga awo era bannange ngenda kubayita nga mbebaza tusalira wamu ente tusalako ekyokokolesa omusango guno kuba omusango gubaddeko n'akalaba ogukusinga omanyi okugaa nti owalampa omukulembeze bweggwanga nti omuvuma so ngenda kubayita tusale ente yaffe tugirye akayimba nti kalina musango ogamba okoze bingi naye wumula oho ekiseera kyo kituse sebo tuviire kyeyamaani waffe wadonogana naye manya bino oho awafiire omuzira tewaba nsitano tetuyimba kyetwagala oyimba kyolabye mu bantu ffe tutuusa meseji eruma abantu eri abantu abalala abantu babonerera yakava mu kooti era zemu okuluyimba naye alina akayimba kakayimbidde emyaka nga abiri katonda abanaku tewali kalala kombuuza kamusajja ono enkubuulira apart from ako bwena kalala komanyi nedda ne luno lwenyini lwebamusibiddeko silumanyi kati lwasembye okuyimba olusembyewo lwebamusibiddeko wire mukabi omulabye waze atuuse mu baana abato n'olowooza nti naye wa myaka gyawire mukabi abadde abeera buli lunaku buliamiri buli kooti lwetuula ngaabeerayone ku poliisi yona jinja rodi baliko ekibuli nga wire mukabya abeerako benzukire nnyo wire mukabya kibaddemu nnyo mathias walukaga kibaddemu nnyo kikofiira omanyire pulezidenti wakadongokamono mwagwa akibaddemu nnyo naye nga mugema ennaku zino ayimbira wa haji haruna ali wa haji haruna ali mu krim ewa haji haruna enaku zino yakikwasaganyiza saidi era ne haji haruna ensonga zino yazirimu nnyo katumusabire muganda ngaakwasaganya eki waliwo omukwano gwe eyayimba toka kwa balabala omumusanga ku boda muganda wange nenkwata kugunenyamba omusajja si yaddawanamulabako kukaboda omuganda wange ngaaliwa alina kampeni zeziddako ezirituukira ate bukedde tv to martin dijo ne saimu muneno mukibuga fe tukwasaganya ensonga zino tubeera wano monday to friday olunaku lwayo lwakutaano naalongo musana yateekamu akasente ensonga ezituleeta tuba tuzze kwogera ku lugambo nga we lugenda mu kibuga kampala martin dijo ogamba otya ndi bulungi uligayo olunaku olweggulo meeting ezasembye eza katalini kusaasira katonda batunyire okusaawa mukaga ez'ekiro meeting nga olwekyali meeting paka mukaago omanyi yabadde esembayo nga kasente balina okukakuŋŋanya mu bujjuvu kuba yabadde esembayo meeting eyasembayo muganda wange ey'omuyimbi wa bandi maama fiina gwe bakubira akagunji enduulu this time tebyabadde mu nduulu ya maama fiina kuwuli ku station kati ku luno okusaasira kirabika ekintu yakyetegekera bulungi era embeera yonna eraga nti omukolo guteeka okubeerayo sente zigezezaako okujja mbani njogerako n'omu ku bantu abadde bavunaniza okukuŋŋanya sente zino aŋgambye nti balika bayingidde obukadde nga 50 sofa we bakakuŋŋanya atano ezo kikitegeeza tekuliko ziri ezakusaasira nebba 10-15 era nga ayakasinga okuwayo sente embanga seerabidde ndiwooza yafaananawo eiso obukadde 10 afaananawo eiso obukadde 10 basuubira sente za pulezidenti weggwanga yabasuubiza yalijjukira no muwala we ezo nazo bazisuubira saa yona okukolaki okutuuka before omukolo gwa lwakutaano olujja kadi nagifunye empita nange yatuuse ddeewange kaakati wakati wolwokutaano olwaleero newakutaano luli eri sente za pulezidenti zirina okubanga zituuse n'abalala bane abeetema sente mutuyambe n'emitingi yanyumidde n'emikolo gyakusaasira gibadde gyabyafaayo muganda wange mu butuufu omanyi wali omukolo gwokola ebagamba nti lwaki waliwawo gukola omukolo guno oyinza okuyita muzaŋŋanda oyinza okuyita abantu kola buli kimu kwetondola abantu kujja emitima gyabwe oyinza okugamba nti gukwekudde ebyama njagala kutandike ku lunaku olweggulo wamusajja mukulu ababba wanantume eyali muninkini wanantume eyali muninkini kuba teyatuuka ku kyabba swib naye ngaagamba yali abulako katini mbukatini yewaliza n'okwewaliza nti agamba nti n'enyumba eyanantume agiyinako gundi shares eyekitende mbu eyekitende yajangamu sente nyingi mumu events ndeerekangamu sente nyingi olunaku olweggulo
Andu wage ba iranga bulijubu. Meeting. Andu wage mbanyi mbunji. Wakati mkusonda sende, omukuru swaibu, walube. Oyome ya iranga driver wanantume, nani mbanyi driver wanantume, kumbe ba. Hei, yati ya mfuga na moto ka. Owe jinja, swahaba, nga ingira wakati kati yao. Wasitu kwa nalaga amandi, Owendo baka debutano wii ingide. Yari omukuwa golden band. Nibaka nti oyo. Tezika wasuwa baka debutano. Nibaka nti neda. Kata ndike. Yasumulude. Naba juki zabi yonabiyo na gandiba naye. Morini ya menye omutima neye. Siso ya kuchia golden band. Kaiza kubanga te ya mumenya. Kubanze manyo mkwano gubari. Yari waziza nyo. Papa wa golden band. Nisa chisema kula. Naga matu wakula mwini mwini nyo. Okula banti nozibe echi wundu. Echa likizo kumutima. Ebi jambo biti agula mata ya mwivarwa chita kwa tayo wakili na mgambe chilabo chichini. Mkujira. Chia koze ya kutebi labo. Hii. Yaze yetegese. Yosu na wae mituwa la atano. Mituwa la atano ye contribution ye. Yiyo mkolo gunu wa kusasira. Cash. Ogamaze na ita kusasira ne baseruga. Naba we binika. Nagamba kusasira afumbe. Kuwanga yaga nchilaba kukumba ya fumbi la dala. Ni misa chine na musime chilabo ya chichie. Uwa maze. Misa chia mwade chida bochi. Sa chita kiti chaba dao nga chizi nze bulu unge. Atecha misa chini kwa chade chine ni kwa ya gambi. Uwe da wana nyumi misa chini ganti. Mwakati kumukolo guno ugwa gundi ugwa liwo. Ugwa Maureen. Uwe ya mayandi mukolo guwa ankera. Yena alinyenyu inagende in Nairobi. So ya linga kusimu nga kubida misa chia mbuza. Chitufu omuchara wa mtu teko. O kakasa unkole entia. Maureen ya chari ye wa muganza. Ya ngambi jari Maureen ya bade meeting yu msajia yu Maureen ya bade meeting kakati yonu wasumu ulechi gambo Maureen na manama yati yonu wendi chee kanyizo kuwa wachamu ni ye mulula soko mpe walube kakwele walube ngegeri jayo gira mwe songa zezu Gambo kasa rave che kuvukede TV okimanyire swipe na kati ya chaita Maureen mchara we tomulide kusasira yagezi ya waye namba ya misa changumie kusasira era bamwe bazakati ono mama bana yampe namba ngo mutima gu na yanzu jukiro kuchalo kwaso kamganda ngo kwa muganza ya chatu achale elimu nyonye wa guni wa misa ari misa chalinga papa yalinga papa wa guni wa Maureen bukede TV to mati ndijo ne saimo mutubuga kati Maureen wa gana wachita musere nyingi za mteka mnu naga sija kuwa mlaini yaba yimbi yafuna yu mlaini yu mnyingi hii aani kwa ya zao tinatine ee ya kuwa mbakule itida tinatine oruva kupondi ya mwada wa swaibu njaga robande terebo ya swaibu anja inani haki endale jinja haki oli haki omukuru
yalwana nnyo kulaba nti no swipe tagenda na gonda nantumi na nantumi na swipe yateka mwaka sente kanji ko kali kanji momo invent office yali wali kugonde ku kine ekide lukuli eranze nali manyi muganda ngo ye manager swipe nagenzo kutegera olunako regular na yulinge mikolo diganye bati ndiyo emikolo jino jya byafaye luli kusasira bagenda mu kuchyala nendo kula musajja mukuru Geoffrey Rutaya ne munne bali side eri ne mama Pius atenge siyo nechi manyi tebali makamba ngawe kugambi ndi omukolo gwa kusasira nzo kuita muzanganda komi ya Uganda runo kakati wale mukolo gwaliwo gwali gwa kufirwa bambi ongambo ti anti muzanganda nga mukufirwa munne Rutaya yabakubeli muli Andi ogokufirwa muganye muganye okukwata muzanganda muganye okudingana mukufirwa mukwati mukwatiganire kumere andi kirungi okufirwa kwasoka kati twa mukufirwa wali eri buli mutalya manyi okogwo mukolo ogokufirwa engeje kuli kwanako kute ogatta abantu bano soko jukiza abantu balabe chintu echo muganda wange Kapere wemi tie bili awo yali akute chimuli cha golden band na chikasukeri kati omukolo ogwo ogwo kufiro gwennako wegule mogatta golden band ne deni eagles yali eagles finally omukolo gwa kusasira kuno gwesanyu gwa bagasse tisovuka kibanga abatu obawulire mutuye naina kwemba denna nyigira nengamba ati mai ekintu cha fecha new eagles echa eagles production chali chanuma nyo nenda bamu obujja nenda bamu fitina nenda bamu nebuli mtu ye naye nakwenda mu ekintu cho nachona ku mutima musonyi mu ruju de sidi na bukusa bengamba nti omuntu mti musonyi ye mba nkoze echi ate bengamba nti omuntu mwagala mba mwagala waliwo Catherine ndo yajja okuyimba ku launch yange abantu bagamba atano nyechi nemba gamba Catherine mukwano gwange mumuleke ngebintu bichayo cha webiti naye yajja ne mugwa mu kifuba nemba gamba mukolechi mumuleke kuba mutima gwange nkola chi sirinayo omuntu ye naye naye kati mwena baganda bange mwena omukwano gwenda balina ko kukyebusabala ku mutima gwange komyewo Nisa chomulabye enkwata gya kutemu engalo. Nisa ebe wetegereza. Bwensiyo neti manyi misa ati nerutaya. Ogirabye. Nze kanzo keneba ze kusasira ne seruga. Okuteka teko omukolo ne kugatta abantu kati. Mati ndijo. Kusasira mwebaze ne yinzo kumwebaza byo yabyanswa. Osose gwe kengini notu jukizo omukolo gwo kufiwa. Awo jukira nti musajja mukuru gwe bayita Rutaya yasema nacho. Ensiyo ne atandika okumutekanga mu ebituli nti musajja gwe ne mukufiro n'okola boti ne boti kati wano mukulu yali afunye opportunity erago musajja nti nze nti balekedde ekyo kiso nti balekedde ne kabetonde nti balekedde owaye kyogamba kabadi
Bukede TV tu kasara vecha Monday to Friday kusasa reya leta ngolu gambondo zo kulunje no kuluze kusasira olokubali najja mulonje nakolachi no lutaya kugambie ndi kusasira mukwano gwange atina kusasira yagamba nzijukira lonche najiriko yagamba anti abantu abafudde cheni mu bantu abafudde cheni mwalimu ne lutaya songa raso akolachi kumwera bila kuko yenso bachi kusasira ganda imba kulonchi ya balutaye manager wa gundi wa kusasira ngo twa manyenye nyo sisko sira namulabye manager ugobe boba amugoba sira we namulabye ai manager wa sisko omugoro kuno gwa kusasira ganda gwa byafayo kati soko yebuze olaba bino nabiyo dewa no wano ngaje sababu building up kumukoro kati kuna kulo mukoro kinabira chitia kwenyine nyine kumukoro kinabira chitia nsubira naba lokuva kuwetonda aliyo mulalagwe tusobira okuvayo gwe bakuwa mtu akutegedde akutegedde naizo bene yotondira yotondira ko mukoro ko kagali guni kaje yetu oba musajja wangoli gwe bayimba mwaka imba chiwalazima ayinzo kujana yetonda so nyi wabando nawe tadi sisko eh liyo no mulala one kozi chiwalazima yagula guni eh yagula guni kaundo kaundo sisko gwe nyagalo mulire mukoro need yavane yetonda juice yetonda era mukolo gwe gumuguno libaganti bane yoroga bayimba kutwa kutegedde alata muzolugambo naga banayi nakola kinero kubata bula ne munsonyiwe ayina kintu kimu kyate kyata yogera ekya kusasira simayi wachi yachogera mwa mwa byogera ngati simanyi sisko yali asuka kubwa manager so kompe sisko ndabe kayensa bansinyiwe kijja kundo boya mutima onyo musajja yagenda kukamba kusujiwa onako nigena mukaba oba ne amira nasu kachonache na mukona asama nsoni wow nza sisi kwa tena chi yako la wabula yaniza kafe kati nza sisi alo chumbo nye igia sawa kukuna za katuonda simani chepshiri hati kako ne sisi kwa sonye Nzalu Taya Martin. Kwaza abanje bamanyinga Cisco manager wa kusasira Catherine. Na yinga mbadde enako chali manager we. Si chali manager we. Mbadde si chali. Wali manager we. Nali manager we. Cheza kutabula na akugoba. Twafuna mu kutakanya nga abantu bonna. Bwe sijja kunyonyola kuva ku kawaso kapaka kasemba. Yone twafuna mu kutakanya nga abantu. Bila tumaze banga ati tukola fenna. Kwatonda kwange. Yanyiga nange ne nyiga ne aba n'obusungu bunyi nange nemba n'obusungu bunyi cy'abanyiza gariye ngawe kinyonyo dokusoka tusijja kuvira ku cyangwa ngo gatano kale semu ya sijja kikubulira ekyo ah sisiko tasobola cyogera ekyo ne kirungi yakora ki yetonze yakizimba bukuru narongo musana wali ekanyanya opposite ne factory yeye nyanja ya teka mu amajia kubukede TV2 ngamba gwe musajja munanga ine bisirani amazima katonda mugulu ensonga ngate sitambula bulunje za maka omukyala atagabirwa buli mukintu kyokota ko kye kigana we yune narongo musana akasimu 0700 nya mukaga mukaga 519 owayi Yonna byonna bigenda mu maso Golden Band yo nanjirabye musajja wa mayinja sina we namulabye alabise muti mayinja ina balabise alabise mugundi eri mukudingana muzangana eri mukutya Golden Band ne then you goes yawadde yo kasende ku pledge ye mayinja ha mayinja nzukire yete mu bukadde bubiri semeye baza atuse obuzibo manyi consumers ne mbanje said yeri omulimi yakutandika ye mutibwa ne munne kinene nawe baberera onye mugundi mu mukoro gwabo yatuna balaba bete mu bukadde bubiri kakati mutibwa ne kinene bitugera ko sazyo tibali mu gwanga eh okuve bagenda kuimba ku Pasca e London yako manga huo abantu bonanga bakomye wizo yakomye wale yakomye mugunyu spice yakomye waiki benda mwali musajja mkuru ani edikenzo mwali sindi mwali kakati ababili yabo basigala yebo tebasigade kubacheyo era ebikwana nibitaliko kuitingana mbo bano baduse ku promoter bewa gude babuze babombie nga wakati kati anafunya muyambi wa Doreen bamita Halima Halima awera kudukali
wabono nye Doreen watamufuna Harima. Harima ajamukua so, Harima yesu nyonyo de ruachi Doreen nebachi nene tebali muguanga bati harime de hira andali elaba kola yeochi karasori huli Harima yomuli oe guwe ni Doreen chitufu Doreen nebachi nene babuli devu shia na yucho chizimu baria waina manyaga yuwa inzambuli ya mungereza arashigana Gawa. Mwenye mwanzo wa kwenye zewe na wili. Ah, awe bora, yeye mti wana chini na vanga wao. Chuo mpya mti vanga wao. Kwa hiyo fashioni wao. Hicho fashioni wao wake ndo kuingia shuzi wao na zibwa. Nenga wake nda bashi mwa wake nda kwa ni mumi ya. Hane mumi? Hey. Baoku na mbaga. Mama, di jumpiti. Chuo zanzio mumoto, okola ni mumi na mara okola mbaga. Kasi ni kwa kuanjua. Kasi wana sente. Hey. Mwishigera, wichimo sawa chikola. Wasema diko wauliza. Muri na kujogia ni mti wao. Agama chakoma ho. Eh agenda kudera anmuni yawe gwako eri banga lyebegerera agenda kudaina kudaimbe basonga yaina waka. Ebyogerwa nsi bado ba promoter. Kiziwa. Yani promoter na yachimanyi. Achimanyi sheza weza gwe agenda achimanyi tishoza wezigwa baino agenda kwa nimuni. Basubira kumale banga chi. Banga lili yao jese ba ligamba we bana akoyero kunyimirwa. Mm. Kuba jjo kudira. Kati yeye nalo ichimine. Kama wewe mani? Mani, bachi mani, kwa sababu banga bata ngati bachi mani, nenge chikulu bili oblamu bwa, mani yoni miongoa. Ah, dori ni mtiba na chini, bali kuhane mungu, yoku anjura. Are mbaga ya, e banga le bako mau di, neta mani. Na yofu kosa kaziki kabade kaba zania. Wala ya ngambie, agomu mkubo. Mm. Mwai Doreen na ineumba ya binganda. Ya mula banyo ni Doreen ni mutibwa. Ilate chiamu tuwareo Doreen. Ya agenda wa wako kuyimba. Aina ya binganda zei. Mubaga da agenda. Abele na veyo. Kakati ya chiri yombo bagezesa. Yeke njini agezesa. China kuata yon sigale. Omuzira guna mkore da anaguma njini. Oba. Chiga anakumewe Uganda. Katubalindi. Kukende TV2. Ndijo mati msaimu mreno mchibuga. Unako wairo njaga ya tukende straight. Kumusajia osamati ya swalukaga. Walukaga. Mwagizi waseno nao wagira aseno. Mbundi ya lero. Chitu gata nye chichaseno. Ramu msimamu mulava. Walukaga. Mbundi ya lero. Elaba antu chimbanyi. Katumusabile chikuwateyo. Meyenga. Ojari kubi agunio ya lero. Na yu waduwa maulile genafunye, genafunye, ageka sese yeyeyeyo, kure mande nja gare itabukutubu. Kakati, unakule gulo, ya CBO, manjile ila imbe kumazali waga bafe, elane kumisinde ya imba. Kati wa imbe ila, mbutufu, walukaga, sabasaji amusimye. Chuchamu kwa nedemu. Naso sekumula bawe ya mazo kuyimba. Ya gande vene wansi manga 13 ogwokuna. Mama wange yafanga 13 ogwokuna. Oze wafe kuchialonga 13 ogwokuna. Vene nsabu osime. Abantubo nao vawa nefira Maria. Baje kukonsati yange kukarenda. Mathias ya walukaga. Onakula gulo. Yesu ze chinyerele. Masake wawe. Ere aso se genda kumalaloga mama we. Okufune mixa. Tila bika emikisa yujiabude na emikisa bafo kusima na musimi na dara kakari echivulu enanja kwa mbabuli ya kumbachia aba hindi tewaliti atasobola kula yasuze kumararo nga kabila kumararo baduko kufana yeyo bilabe yasuze kumararo walieli wega mangasara mikisa ejia mama mkusama emikisa echisuzo kuwata yo bafe neye kubiana yabifanani. Mwaru kagasi kwe tusubira mwe vitu. Kwa mbisubira ngamba daki sikatera batambika. Kwa mbisubira ngamba daki sikatera batambika. Wavu dao. Kwa gena kumkolo kwa bafe. Bafe na mkwani damu. Kati omukiso kusawa uinzo kwa kukuteyo. Kati omukiso kwa kubiri. Kwa achivu. Kwa chigana. Ngaru gama. Kati yebibi. Agende wa narongo. Siku ya jomu emikisa. Yezari agenda ngane yeku ya kumgundi. Nemuti vumi nila. Echa walu kagaya. Bifana ni habitamu. Chochiri oke. Echa walu kagaya. Zaina kole by the way. Ne walukaga. Taya ukanye ne bana bagenda mukufirwa. Ne kubya serefi. Ne kesi yo mulamu na gamati mbadde yo. Taya ukanye. Bukende TV2 matindijo Simon ne nomuchibuga na gamba da nalongosko ya teka mu akasente tubera wano kusawa emeka. Emune chitundu mpaka ziba sawa meka sawa mganda ange biri. Faruk Sakozi atema ebintu ebyo. Ne mwana mwala Josephine na tugamba ndi Simon karapera ako kasibye bubi. Ne tusobola okujjo kwasaganya ekintu kino ngayo tuchikola ki. Nalongo musana ekanyanya wali eri. Na tuteka mu akasente. Tukubere mganda ange ku social media ku Facebook page mganda ange ensonga zinozo nazo na Bukende TV. Wamune Bukende Olupapula. Tubeera konga tugezako kwasaganya ensonga zino. Nalongo musana ari ku 0700
nya mukaga mukaga 519 akadoloza kayinzo kutukirizo kusuka wano tekatukiriza nenga nze nche sawe mu nja kubera twe obukede TV 1 ngatemba wa olubalo nabonna no ibadde wa ebyawalukaga ebyawalukaga emikisa teyaji fuwa mama ana mutano ezokumacha